Atenderezwa gurumiswe o ichitafe tonda ni mama na mgerika aba wango wangwa mubu wangire wabo ndi ichitangala nkusindike ichitangala ndi kwa gala nkusindikilo kwa gala ndi bumu nkusindikilo bumu ndi dembe nkusindikile dembe mbogo mbogo che wagula erizala nkwambwe gwa kasu gwa kuzikira mbala msiza kubachika na mwina abampuliza mbitibi ya mwivyo njauro tuwebaza ichitafe tonda ni mama na mgerika wipuni bajaji ya fe mbitibi ya mwivyo njauro na te kwa kadeka nuketulimu ako kuchiswa kwenzi ya fe yomonda wipo ni ya wiru, Katonda tude munda munze, alamsa Katonda tude munda mugwe, nga Katonda yetengere dori wa dembe okubuza mtimago, mkutakanya na bigambo vyo gendo ukubela ngo uliriza, soo visure mguruka, wayonge yu noburamu wawo vikose, se ukubela ngo zuksa ama zimanga tude, aduna ukubela ngo tandika, ibaruwe ya kadekano okuva na bachala, Katonda Pele, Sabatu kore echukowe, echabula mungo ingze chitanga recheru mkama, tenga ufrumye chizi kizera mkama, ingze chitanga recheru mkama, Furumie chizikiza, ingize chitanga lecheru. Furumie chizikiza, ingize chitanga lecheru. Furumie chizikiza, kwata kumtimago ulize nkubayo mtimago. Umtimago yeye kari yomoyo mtukuvere sabari ya tukuvu umagaro motu de. Umagaro wa. Echikura cheche dada chitu de muguru. Oburongo wabutu de muguru. Watu kawano walowo zanti o inakore ila guru chokanga bulikade o tude muguru. Echa kureta wano kwe kuberanga o jukira obutukufu o sobro kuberanga o reite guru kunsi. Kubanga bazadde bafeba wanga bitu ukiride. Omwagarwa. Nyongero kujukizere abo na abaya tulanti mwega no burongo. Mwari mwega na obusobo zwa mwagusobro kuberanga mureta e guru kunsi. Atenga checho choka chemusobro kuberanga. Mureta erienseno. Wewawo. Ebarua egenda bweti. Tupala msiza kumwena. Abasoma era abauliza ebarua ya fe. Aloha. Ndi. Nabakyala Katonda owomuliro. Owekitangala. Atudde mubuziba. Obwa H2. Echo omuliro. Ogo ogutyuddemu olunyata kusengendo na tima. Gina timba. Amanyikiddwa nga Mother Earth mu lunyanyembe oba Gaya. Ndi Pelu. Mbalaba. Mbalaba nga mutuddemu olunyata mu maaso gammwe. Nga mutambulira mu muliro. Era nga muguwangula. Kubanga ndi muliro ogwo. Ndi bumu wamu na buli kintu kyonna. Abagarwa omuliro checho kulonda wo change echa element je nalonda wo. Oba obuntu bwe nalonda wo. Mwenga abana b'abantu. Abasoma. Abana b'abantu abasoma abazenga musoma. Muze mugambibwa ebintu. Ne babalowoozesa nti muli bannafu naye muli b'amaanyi nnyo okusinga n'ebyo bye mbadde musoma era bye baabagamba. Ndaba n'amaaso ag'amagezi. Era nga yeffe owana. Yeffe kitundutundu eky'omwetooloolo ogw'omuggundu ogw'olunyata ku ssengendo yammwe. Tuli baŋŋanda abawamu. Nze Pelu yenza ayogera. Omuliro guyaka munda eranga gujjawo ebyonna ebitagwanidde. Gutonda ebikomo ebyenjawulo nga mwe muli diamond ezenjawulo. N'ebikomo ebyenjawulo. Omuliro guno gukyusa ettaka lyammwe. Kasita gubeeranga gumaze okubeeranga olunyata runo lukala. Abagalwa tewaliwo. Chisigalanga chechimu. Abagarwa. Alikundaga. Olusozi. Oluvamu. Olunyata. Nga lugenda. Luola. Akadde. Akaddako. Nga olunyata runo lufuka. Lufuka. Oludugavu. Abagarwa. Olunyata. Lusobola okuwangibwamu. Ensozi ez'enjawulo. Erango runyata runo, ngarukaze, rusobola okusala ebigere byammwe.
kasita mbeera nga temutambudde bulungi ku lwo. Olunyata runo lwa maanyi era nga nammwe muli abato abagalwa. Muli b'amaanyi mmwe kennyini. Muli b'amaanyi mu lugendo lwammwe, olugendo lwe muluddeko ebbanga eddene. Naye nga muli kutambula nga mudda maaso. Mweyongere okubeera nga mutambula abaagalwa abalungi. Kubanga ekitangaala ekirungi ensi ennungi eri busukka kkubo w'ekizikiza kye muyitamu. Ensi ennungi eri busukka kkubo w'omukwesese gwe muli okuyitamu. Abaagalwa, buli kiseera wabaddewo omukwesese ogwo era awo we muli. Abaagalwa, okubeera nga olaba ekintu teweetaaga kubeera nga oli ku lusozi, okubeera nga olaba awantu wonna weyagala okubeera ng'olaba. Osobola okulaba ng'okozesa mundaayo. Osobola okulaba ng'okozesa ebyo ng'olaba ebyo byonna ebikwetolodde. Endaba ye ey'omunda eyina okubeera nga eyeruddwa bulungi. Kikusobosezza okusobola okubeera nga olaba bulungi. Osobola okulaba ensozi n'ebikko ebitudde mu ndaayo. Kasita obeera nga oggyeewo akavuyo konna mu ndaayo. Y'ensonga lwaki osobola okuggyawo ensozi zonna z'oba olaba mu nsi ey'omunda. Abaagalwa, mu mitima gyammwe ng'abaana b'abantu musobola okulaba buli kintu kyonna. Nze Pele ndaba emitima gyammwe, ndaba okula kwammwe, ndaba akavuyo kammwe, ndaba obulungi bwammwe, ndaba ekitangaala kyammwe nga mukiwaniridde mu kakulenga ak'omutima gwammwe. Ndaba nga omuliro guyakaayakana mu nda yammwe. Ndaba olunyata nga luyakaayakana mu nda yammwe kubanga mulinganga nze. Ye mmwe kitangaala mu kkubo. Ndaba ekitangaala, nzisa ekitangaala ekyo era ndeeta ekitangaala eri abalala kubanga ly'eddemeezo oba ly'ekkubo ery'ekitangaala okubeera nga lisaasaanira n'okubeera nga liyakaayakana mu ngeri gye lirina okuba n'okubeera nga guteekawo enkyukakyuka. Abaagalwa, nkyusa ettaka awo wonna awebeera weetagisa okubeera nga wakyusibwa. Era nga ntudde maanyi ag'ensozi ezibugulukuka okubeera nga zikyusa ettaka kasita kibeera nga kyetaagisibwa okusobola okubeera nga ensi eterezebwa. Kubanga ekitangaala kitudde mu buli kintu kyonna, ekitangaala kitudde mu butonzi bwonna. Nze Pele ndaba enjuba nnyingi, ndaba emyezi mingi, ndabye ndabye enjuba nnyingi, mpise mu biro bingi n'ensozi empanvu era ndi kitundutundu ku kuwangibwa okw'omunda okutudde mu mikwesese egya sseŋŋendo na ttimba. Abaagalwa, ffenna tuli bumu. Olunyata luliŋŋanga omusaayi gwa sseŋŋendo yammwe na ttimba. Amafuta galiŋŋanga amazzi ge era nga tukuŋŋaanira wamu mu mubiri gwe. Ffe ensozi ez'olunyata tuli magezi, tuwaniridde obubaka, tulaba n'amazima era nga tuddamu ku nkyukakyuka ez'amayengo agabeera gali mu kifo. Abaagalwa, tuddamu okusinziira ku ntegeera y'abaana b'abantu awamu era y'ensonga lwaki twekkakkanya. Ekiruubirwa kyaffe kya nsibuko eky'okubeera nga abaana b'abantu badda maanyi
ag'obumu obw'obannaggwana bwabwe. Mukitegera nga muganda wammwe Omukama Yesu oba gwe muyita Yoswa munonyanyimbe yabagamba nti musobola okuggyawo ensozi. Abaagalwa, musobola okukakkanya buli kintu kyonna ne kifuuka olwazi. Kisoboka abaagalwa n'ekiruubirwa kyammwe. Kwagala ge mayengo agazzaawo obwetengeredde. Amaanyi gano gajjawo ebiwonvu n'ebigo n'ebiko. Galiŋŋanga amazzi aga semayanja agatereeza buli kintu kyonna. Ne gaweereza eddembe okwagala n'obukakkamu. Abaagalwa, yemmwe muli wano okusobola okubeera nga mukakkanya eddemeezi lyammwe oba ekkubo lino eri abo bonna ababeetolodde. Y'ensonga lwaki musaasaanya ebirungo ebyo. Abaagalwa, gwe mulimu gwammwe okusobola okubeera nga mutuukiriza okuyimusibwa kwa ssengeno na ttimba. Omulimu omunene okuzaama gwe mwajja okusobola okubeera nga mutuukiriza. Nze, Pera, mpaniira ekitangaala mu kizikiza ekitudde munda era nga njakayakaya n'ekitangaala kyange okusobola okubeera nga ntuukiriza amaanyi agatagambika agatudde mu nda yange era n'amaanyi agatudde mu nda yammwe gasobole okubeera nga gayanjuluzibwa eri ensi yammwe. Abaagalwa, tusaba muleme kubeera na kuswala kulweyo kulw'eddemeezi lyammwe gye mukolerera nedda. Abaagalwa, ekiruubirwa kyammwe kwe kubeera nga mwejjuza ekitangaala muyakaayakane nga naffe ensozi ezituddemu omuliro we tukikola. Mukitegera, era naffe tutuuka nga tetusobola kubeera nga twebeera okubeera nga tuleka ekitangaala kyaffe kiyakaayakane era kibwatuke eri abalala bonna. Tubalaba era nga tubawuliriza era nga tubawambaatira ku kiki kye muli. Abaagalwa, kano ke kadde. Aluha, nze Pera, njogera n'ekiramiso eky'eddembe mu kwagala okuviira ddala mu b'enganda zange ab'ekitangaala. Abaagalwa, amazzi amatabangufu gabeetolodde. Wagenda kubeerawo embeera ezakasandali mu mazzi gammwe. Musobole okubeera nga musisinkana olunyata nga yeffe. Era ng'olunyata lusobola okufuuka ekyo kyonna kye lwetaaga okubeera nga lufuuka. Olunyata lufuuka olwazi kasita lubeera nga lukakkanyiziddwa amazzi ag'ennyanja. Abaagalwa, bwebo kye bayita okukyusibwa okwa nnamaddala. Abaagalwa, yemmwe bakyusa ab'ensi eno. Ensi yammwe ey'omunda erina okubeera nga ebeera endabirwamu ey'ensi yammwe eya wabweru. Kano ke kadde ak'ensi yammwe ey'omunda eya wabweru okusobola okubeera nga ezaalibwa okuva munda. Ebyamagero bisobole okubeerawo kasita mubikkiriza. Era nga kano ke kakusobola okubeera nga mweggulirawo eri ensi eyo. Ensi enkadde erina okubeera nga egwa efuuke olunyata. Mukitegera, olunyata runo lusobole okubeera nga luvaamu ensi eyo enaasobola okubeera nga etonda ensi etinta empya. Nze Pera, mbaweereza okwagala kwange kuteekeke ekitangaala eri ensi yammwe. Era kano ke kadde ak'eriiso lyammwe ery'okusatu okubeera nga lizuukusibwa. Abaagalwa,
nzukusa eriiso lyammwe eryokusatu. Nteeka olunyata eri eriiso lyammwe eryokusatu. Era nzigulawo nga mbawambaatira mu nsi yammwe ey'omunda. Mutambulire mu nsi ey'obuzuukufu etudde mu nda yammwe. Kisobosezza okusobola okubeera nga mugattaganya ensi yammwe ey'omunda ebeere bumu wamu n'ensi yammwe eya wabweru. Nze Pele mbawambaatira n'ekiwambaatiro eky'obwamaama. Era nga ye mmwe onahaba wange. Ye mmwe abooluganda bange. Kekadde. Muwulirize okukoowoolebwa okw'obwa empewo etudde mu mutima gwammwe. Muwulirize amaanyi ag'empewo agatudde mu nda yammwe. Muwulirize enkyukakyuka. Muwulirize mmwe kennyini. Muwulirize ensozi ezitudde mu nda yammwe. Era musobole okubeera nga mujjajjata n'okuteekawo enkyukakyuka ezigenda mu maaso. Muwone, muwanirire ebbanga eritudde mu nda yammwe. Mukole kino eri abalala, abeere abaŋŋanda zammwe. Eri aba honamba bammwe. Mukikole abaagalwa. Mukikole era temuswala ku kiki kye muli. Mukola omulimu ogw'amaanyi abaagalwa. Mukola omulimu ogw'amaanyi era nga tubeebaza. Abaagalwa, okukkakkana kwetaagisibwamu abasamize mwenna abaawamu The Light Workers Collective. Ensozi ezibulunguka omuliro nazo zisobola okubeera nga zikkakkana. Muwulirize ebbanga eryo eryanze. Mumpulirize abaagalwa. Mukakkanire mu kisiikirize kyange. Mukakkanire mu kuwambaatirwa kwange. Nga mufunye akadde akasirikako aka meditation. Muyingire mu lunyata lwange olutudde ku ssengendo eno. Muyingire mbaaniriza. Kifo kirungi eky'okutonderamu. Abaagalwa. Kino kiri ŋŋanga ebbanga ery'obwavu bunkupe erinze. Oba ebbanga ly'osobola okubeera nga ozaaliramu ebintu oba okutonderamu ebintu. Abaagalwa, ffenna tuli bumu era nga tewaliwo kitali mu bumu. Kitambuli kintu kyonna kitambulira mu bbanga eryo ery'obumu. Mu ngeri eno abaagalwa, muyingire mu ssabo lino ery'ekitangaala ery'amaanyi ago. Amaanyi ago ag'ensozi n'olunyata olutudde ku ssengeno na ttimba. Mukitegera. Era mumanye nti buli kintu buli ensozi tewabeerangawo olusozi olutali lulamu lwe mugamba nti teruli active. Omwagalwa, buli kiseera ensozi zonna zibeera active. Zibeera ziwumuddeko buwummuzi. Era nga kye kikolwa eky'okwagala eky'okubeera nga tuwanira ebbanga eri abalala. Ndi Pele, mpanirira ebbanga erimmwe. Mbalaba, mbaagala. Neggulirawo erimmwe. Mbaweereza eri amaanyi gange ag'essuubi n'okubeera nga muddizibwa obuggya, okubeera nga muyambala amaanyi gammwe n'okubeera nga mudda mu kiruubirirwa kyammwe. Abaagalwa, buli kintu kyonna kiri bulungi. Sigambye nti buli kintu kyonna kigenda kubeera kyangu. Nedda. Ne buli kintu kyonna kiri bulungi. Ku lw'obulungi bwammwe obusukkulumu. Mubeere mu ddembe. Nze Pele. Atendereze wagulumizibwe okitaffe Ettonda ne maama Namugereka abawanga obwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mugwe. Akume.